baganda bafa batula byanatuuliza tusanyusa okula nga tukestv olunaku lwaleero era mwena batula baana mubatuuliza tuze okuweza pulogulamu yaffe nganzi pulogulamu yaffe tebayita wazaalibwa omulundi ogwokubiri oba yesu kristo kristo wamusembeza mbulamu bwo era ku lunaku lwaleero natandika nessaala nga tuweereza mumpeereza ennungi mubanange nkibakutya omutukuvu nkubi kenneth ntambudwa mune muganda wange isaac naagenda kweyatula mu maaso awo nze olunaku olwaleero kes tv pulogulamu yaffe kazi tukyagenda mu maaso n'okubaweereza olunaku olwaleero nze omukulu isaac ya bwetyo okuba enamasuba mukyani kkanisa y'abatukuvu tubaniriza nnyo olunaku olwaleero amiina baganda affe mwena batuuliza nabatulaba kwazi mu pulogulamu yaffe ntukuliza abantu bonna okuba nga olina peeni olina ekitabo owandiika ebigambo bino ebigambo bya bwakabaka nebigambo obo obiwulidde tukumusaba otegeezeeko muno otegeezeeko mukwano gwo gwoyagala abe nga tutambuliramu okulaba ngaenjiri etambulira okula mu nsi yonna kubababega naye nenjiri ey'obwakabaka erina kutuuka mu nsi yonna n'omuyano twakola kutya wakusalibwa twebaza katonda kaseera katuwadde akalungi era nakuga tutambula bambita omutukuvu nkubi kenneth era nga tugenda okutandika obuweereza esaviisi yafuna ku lwaliro bazi katandike nessaala mukama atuŋŋamye era atukulembere mugendo lwaffe era tube nga tutambula muntambula ennungi aye mukananyi gunesi mukama ayinza byonna tukubaza kukasa kwetuwadde akalungi mukama ng'otuwadde mukama olunaku lwena tugenda okugabanako mukama ku mmere ey'obulamu mukama eno emmere ey'obwakabaka omugunanyi gunesi ne mukatulemu okutumiza mu kigambo kyonna omwoyo omutukuvu atuŋŋamyeera tusooke nanyi gunesi eno enjiri y'obwakabaka mukama ekwate ku mitima gy'abantu bangi bakyuke bantu bakutegeera muka badde mu bwakabaka bw'omugunanyi gunesi basobola okufuna obulamu ntagwawo mukama kubanga mukama gwe amazzi agoleta obulamu agolanyi gunesi tukwebaza kubanga otukulembedde tukwebaza kuwa ebigambo byonanyi gunesi oli mulungi amiina mu kaseera kano nga tugenda mu maaso tugenda kuyiga ku kyokuyiga kyaffe ekirungi ekiriko omuntu okugamba obutuukirivu walomanye ekigambo kyaita obutuukirivu abantu bajja ndi boogera ku butuukirivu oli naabuuza obutukuvu bwe buluwa obutukuvu wabujjawa naye tugenda kwogera ku kigambo byaita obuki omuganda wangala andaba nawampuliza tugenda kulaba obutuukirivu bwe buluwa abantu bajja bbuliza bakuyita obutukuvu kene obutukuvu wabujjawa leero nafe nfunye echansi ennungi nga tugenda kwogera ku kigambo twayita butuukirivu omuganda wange ndaba nawampuliriza otegere obutukuvu bwe buluwa omutukuvu yaani y'obutukuvu obufuna otya y'obutuukirivu omutukuvu atambula atya mulamu bwensi y'obutuukirivu yaaluwa leero obadde weebuza ebigambo ebyo obadde onaogenda mukuyita mubyandiko ogenda kubawo eddibwamu ogenda kuba olaba ate ogenda okuba nawe ogenda mu maaso n'okutegera ku kigambo twayita obutuukirivu n'okutegera katonda wange gyagawamu obutuukirivu mukama atuwa omukisa nga tutambuliramu era nga tugenda muganda mugaa wena kunsomerako ennyiri esooka tugende mu maaso ngatutambulira muganda mukama akuwa omukisa nga tugenda muyokiga olunaku lwaleero amiina wawo amin katusookere tusome ku kyani kuba kino kiri mu befeso amin befeso lwaki abantu batwagalawo nnyo atugala n'omulimu amagezi kitegeeza nti tetugenda okola kyabwakatonda kituwanguza kutukulembera notugayidinga wawo ekyandikwa kino kiri mu befeso emu agamba atya kirungi nnyo okutandika nakyo ngaosoma bayibuli agamba befeso emu 17 katonda wa mukama waffe yesu kristo lugamba katonda wa mukama waffe yesu kristo kitaffe owekitiibwa kitaffe owekitiibwa gena wansi oluganda abawe omwoyo ogw'amagezi kitaffe katonda kitaye wa mukama waffe yesu kristo owekitiibwa abawe omwoyo w'okutegeera omwoyo w'amagezi abantu balina omwoyo w'obusiru n'omunyini atategeera mugamba yesu kristo yasasula ebbanja yesu kristo yali obulamu bwe ngagamba wa yesu tenaina gwe yasasulya abamu bagamba yesu yeefiira yesu yafa ku lulwe naye katonda alina kuwa mwoyo w'amagezi okutegeera ebigambo byaki ebyobwakabaka agamba atinti katonda wa mukama waffe yesu kristo amiina kitaffe owekitiibwa awe omwoyo ogw'amagezi atuwe omwoyo w'amagezi gwamuiza naffe abalaba katonda atuwe omwoyo w'amagezi n'owokubikkulirwa mu kutegeera ye n'owokubikkulirwa mu kutegeera ye ahange na wansi oluganda nti ngamumulisibwanga amaaso g'omutima gwammwe ngamumulisibwanga amaaso g'omutima amaaso gano waliwo amaaso ag'omutima waliwo amaaso agalaba kati ba matoga ebigambo bino waliwo omutima gulaba kyomugayinza omunyaomunyeresaawo ennyingi ennyo nangaba naye byona byenyonyere sikoze tya sibitegedeka kitegeeza talina maaso gakama oyo oyo omulaba bebega birina amaaso tekola ki birina amato tekola ki kati mulimu abantu we batyo n'omunyonyola esaawa empanvu ennyo tajja kutegeera wabula okujyao ngaalina omuyo waki
uwamagizi uwaka nalika mdanga ya kukua nzinga umu lisikuwa nga masa kwa mtima kwa mwe amina kumanyanga esu ilo kuhita kwa mwe mwamazo kutake atusa kuguno mwenye kutake esu ilo kuhiti mwa kwa mwe esu ilo kutoka mwe ukuli ufugaga uwe chitiwa ufugaga uwe chitiwa ochovu sika Ochomusika we, mbatukufu mbwebuli. Ochomusika, mbatuku kukura utia mbwebuli. Ochomusika mbwa wachi, mbatuki. Amina. Kwa kani? Ego muna nga ndawe na mpuliza, kichari, kuchopiga chafechuru nje nyo. Owawewe mbukirifu, wazari wa katonda. Omanichi kama kato mbukirifu. Unakuruwa nyo, nenda kubi kuri otakechi kama kato mbukirifu. Gomo njini, awantu wade lewebuza nyo, omdukubu yaaniwa, omdukubafuna chio mdukibu. No nakula ugena funo mkiso kutengere chigambe chocho waka waka. Ugena funo mkiso kutengere chigambe mdukubu ya chitegeza. Andu wa singa waza nyo ni mwa awantu, omwabaganda fayi baine sikize vayi ugamba. Muno mdu wa weo mdukubu mga maze kora chi. Na maze kufaneche chivi nyo, elaichi cha stani nyo mtu wa chogirako, awa tawana katonda chi. Tuna kula yuko baibu chao kila kuchigambo mtukirivu, kwa mtukivu weburua, omungu wafu nyo mtukivu yaruwa, omtukivu omungu wabila na watia. Yoche kukua chukua kukua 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 leo mungu wampuliza na wandaba, kuwenga tambuli ya mungu chao kukua chafichi na ichi mundi. Mugana tukuna kula baibu ngeyo kila leo. Baibu kama Ibrahimu, tukuna kusana kukujeja fipe, mdeje mtukirivu, kuna kutaja kujeja fuo mtukirivu, mdeje ya tuwa Ibrahimu. Ibrahimu ya funachio mtukirivu, Ibrahimu ya mtukirivu. Blaka soko sumire ka kugene masto be ukita mbya mwandiki patwa de bible we bila kutuki ona kulwa lero amina aha barumi kum e ran kutuka katandike ku katandike barumi kum yo muenda aigamba ati aha barumi kum yo muenda aga mato kula muenda aga mato kula aha mtukubanga barumi kum yo muenda barumi kum yo muenda aga mato kula aha mtukubanga Mwetu na Yesu mwenye mkama. Mwundo funa utukiri uchirichitia. Baibe kama kumanga. Aha. Kumanga. Mwetu na Yesu mwenye mkama. Kumanga. Mwundo funa utukiri uchirichitia. Baibe gamba wete li straight. Mwundo funa utukiri. Kumanga omukato wa muna mutima gwe na akamwake. Aha. Mtukubanga mwetu na Yesu mwenye mkama. Kumanga mwetu na Yesu. Echwe sa utuku kutula mganangu. Mwetu na Yesu mwenye mkama. Aha. Nakamwako. No chatwa nakamwako. Aha. No kiriza mu mutima gwo. No chikiriza ne mutima gwo. Aha. No kiriza mu mutima gwo. Aha. Katonda ya muzukiza mubafu. No chikiriza mu mutima gwo mu Katonda ya zukiza Yesu mubafu. Aha. Oliro koka. Oliro koka. Aha. Abantu sikuba koma kulokoka wansi batu kauge na wansi. Aha. Kwango omuntu akiriza na mutima. Eh. Ugwo obutuke. Kwango omuntu akiriza na mutima gwo kuwe babuji. Ati amadini gonaga akumwali kukuloko kwa wansi batu kao mutukirivu. Obuso omuntu waloko kwa wabo obutuke. Nanga kukusa kutu mutukirivu. Nugamba. Oliruga meka ugarunde mugamba utia. Nugamba. Aha. Kwango omuntu akiriza na mutima. Oliruga. Barume kuna olome na mugamba. Oliruga kwa omuntu awe. Omuntu akiriza na mutima gwe. Aha. Ugwo obutuke. Omuntu akiriza na mutima gwe. Aha. Ndiya wali kukuloko kwa mutu. Aha. Kwango kwa hatu la Yesu na yemukama. Kwango omuntu hatu la Yesu na nakama ake. Aha. Nebo kama nakamwaka no kiriza no mutima gondi katonda ya muzukiza mbafu no kiriza no mutima gondi katonda ya zukiza Yesu mbafu awurokoka omana kurokoka aha mtukubango no kiriza no mutima ati no kiriza no mutima go no we bacho aito buchi obutukire ati amakanisa bona na abantu bonna bakomo ali kurokoka wansi kuduku tukola chi nenda bible yeli kiriya egamba tena mutima go okola chi obutukire omtakira mutima go okola tukenda kulaba lero muntu chi aliko musinga mutukire anda singa babuza Pai yang untuk musa yang untuk ini. Bukan nak kaya bawa, mungkin kaya bawa kaya bawa. Kuku dewari musi muno muno. Nak kaya mau kau kau gamba. Wabula orang nasi wab. Neba wewa nak untuk goreng nyari ani. Nah itu kena kuda kusi kuari kama tu kiri. Oh tu kuku kuma dewa kusi. Zaman aku makan nabi. Zaman aku baru ni orang puna. Waiba kaiba, kano kama ili zawari, ule chika jose kita ya chisani sisteni, kita kana tumela wawulineza. Amina. Ule nchika wapula wapula wajia? Awula abakiliza mwili sabi ya kama fisa. Awana. Awana asikwa. Amina. Kaya ulinyo uli mumu. Amina. Kwa kulisa chisoka. Eee. Usama yusoka. Usama yusoka. Eee. Kuminoru. Bako liso. Eee. Usoka. Mukaga. Kuminoru. Usama usama aha. Nchika wapula wapula wajia? Bahadu. Usama usama yusoka. Aha.
Egambe cyo mugana soma egambe cyo aha egambe ya
Kale nomwe muberenga batukirivu ngachita mali mukuru ali omuchi
You must be perfect as your Father in heaven is perfect. You must be holy as your Father in heaven is what? Kumanga Yesu agere gambo bino ebwe zarachi ubulamu ebuze zarachi katika tona wa mama kitafu ali muguru mutuki bana bino goba chi katiyo tuli batuki from sai bwam kama festo bwai kusai gorogosa ne tuwe bwotu kugorokola chi aha so mira kumbulaza mu petero petero yemu petero bino tumira kafu ne maso aha e sumira kwa petero tugene maso tudemo kwa spiritu yenga tugene maso uganda tugene kusoma petero aha Petero emukuminatana agamba ati emukuminatana agamba ati Uganda Petero ekisoka emukuminatana mutuli agamba ati emukuminatana ebaza yenga spiritu ayo kwa tuwe nurenga tuchimala mama aha igamba ita Petero emukuminatana Chawandi kiwanti kumanga chawandi kiwanti aha
Awatali obo. Awatali butukirivu, mugana nganda we nakuliriza. Awatali butukirivu.
Amen. Kenny Isaac. Amen.